Ebipande ebiboyeddwa abakuumaddembe bibaddeko obubaka nga bugamba tajja kulayira n'obulala obukuma omuliro mu bantu era nga bugezaako okusekeeterera. Wagenda kubeerayo okusiiba oba tuyite prayer and fasting okugoba Abahima, nti era nti tajja kulayira n'Omuganda afugeko. Bino bijjidde mu kiseera ng'eggwanga lyeteekerateekera okulayizibwa kwa Pulezidenti Museveni oluvannyuma lw'okulondebwa ku kisanja kye ekiggya eky'omukaaga nga kwakubaawo ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogujja Ogwokutaano. Omwogezi wa UPDF, Brigadier Flavia Byekwaso, akakasizza nga bwe bali abeetegefu okufufuggaza ebikolwa byonna eby'obumenyi bw'amateeka ebigenderera okutabangula eggwanga by'agamba nti biwagirwa abagwira. Olwekyo ng'ab'ebitongole ebyokwerinda twagala okuddamu okugamba Bannayuganda, kiyite okubagamba, kiyite okubalabula, kiyite kyonna ky'oyagala, naye nga twagala kugamba nti tujja kulwanyisa forces zino zonna ezireeta okwawukana mu Bannayuganda, ezino ez'okulwanyisa buno propaganda, kuno okwogera bino ebitatuukaganye, ebyobulimba, abali ebweru, abali muno, byonna tujja kuvaayo okubirwanyisa n'amaanyi ageetaagisa. Ebyo nga biri awo, poliisi etangaazizza kugobwa kw'abasirikale baayo abawerera ddala 153 olw'enneeyisa embi ku mulimu ekikontana n'amateeka agafuga ekitongole. Mukaaga bano baalagira ddala empisa envundu mu kutambuza emirimu gyabwe. Abataano ku bo baalagajjalira emirimu gyabwe, abalala baayolesa empisa ensiiwuufu ezitagambika. Kyo ekitongole ky'amakomera kyesammudde ebibadde byogerwa nga bwe kyakaka omubaka omulonde owa Kawempe North, Muhammad Ssegirinya, okumugema ekirwadde kya COVID-19 bwe yali mu kkomera ekitalya. Kutaano nga 23 Ogwokuna omwezi guno, wiikendi ewedde ku Lwokutaano, era bajja ekitalya ne basiibayo ne balaba bye balaba ne babuuza bye babuuza, era ebisingako bibabuuze bo, sikubibuuza nze. Ekitongole ky'ebigezo ekya UNEB nga kikwataganidde wamu ne poliisi kikutte ne kiggalira abantu abasoba mu 30 ku byekuusa ku kibba bigezo. Malpractice under this new act are either it could range from a fine of 5 million shillings or 5 years imprisonment, or it could be both. Ate ekitongole ekivunaanyizibwa kufulumya n'okugaba endagamuntu z'eggwanga ki NIRA kyekokkodde omuze ogw'okujingirira ebiwandiiko ogweyongedde eri abo abajja gye kiri nga baagala obuweereza. Bino bikakasiddwa omwogezi w'ekitongole Gilbert Kadiro era ng'ategeezezza nga bwe balina enteekateeka ey'okugabira abagwira ndagamuntu. That some LC letters are forged and the stamps of the LC chairpersons are also forged. Forgery of DISO stamps. We have a plan to begin registering legally resident non-Ugandans, like is done across the world, and issue them with alien identification cards. NIRA mu ngeri y'emu etegeezezza nga bw'eri mu kulwana weezizingirire okulekeraawo okulwisa abantu okufuna endagamuntu zaabwe okuva ku myezi 3 okudda ku sabbiiti 3 zokka.